Badde bakyalibo era obadde mukulu waabwe eri mu management oli bw'ojazinga nabo, mbeera ki eri wakati awo? Bagobeddwa, beegobye? Bagobeddwa, siga nti no beegobye, babagobye. Nenange bwe nababuuza ensonga, ate omusajja yabagobedde ki, nteyababuulidde ensonga, teyababulidde ensonga lwaki yabagobye. Osanga yalina ensonga ze nga ye omuntu, lwaki yakoze eki, lwaki yabagobye. Kyenyinza okugamba, okusookera ddala waliwo kyenawulidde ekyanyiiziza. Sijja kugamba nti no siraba mawulire, ngalaba, era nali ku round about ne bampeereza ka clip ng'agamba tabamanyi. Abo bo nga bo bayogere bye baagala, sibamanyi, muganda wange. Ekiro ekyo kyasinze okunnuma mwana, kubanga nze manyi abaana be engeri gye babeereddewo ekibiina kyaffe. Okitegeera, twatandika be balimu bokka nga Fresh Kid tanaba kujja, nga tulina ebirooto byaffe. Naye mwana, era eryo nebbanga bw'ogamba nti tobamanyi, kya buswavu, lwa nsonga gye twagendanga ne tuperforminga amabaala nga ga taxi gaani, abaana balina bafaani baabwe ababamanyi nti ono gundi oli anzinyira kino nenyumirwa. Era twagendangayo battle ne tuziwangula ez'amazina, ne ku social media balina babafollowinga nga bapostinga The Texas biki. Kati bwova ino gaasi bamanyi mwana, ekyo ekintu kyokka kyekyanyiiziza. Era advice gye muwanze nga nze ye nga ye nyini bagoba nti akwatagane nabo. Kitegeera, bwaba yasazeewo bagoba, aye tabeegaana. Oba wasazeewo okubagoba, munange tobeegaana. Ebintu bwe bityo muri Texas Management we bitambula. Abaana balenzi abadansa babagobye, bagamba tebabasasula, bamaama baabwe tebalina kye balya, bazinya emyaka gino gyonna oba okubiibya nga bazinira Detexas eya manager Francis. Ne bagamba bambi twaliwo nga ne Fresh Kid tetunabamufuna, naye nga eyo tuvuddeyo. Of course katwongere kubanga tubasabira, bajja kutereera, bajja kufuna management empya ebategeera, etajja kube.